Bayana kutaka ly'Obwakabaka erisangibwa e Kyaggwe mu disitulikiti y'e Mukono zirudde nga zigenda mu maaso ekyawaliriza abatuuze okuyita olukiiko okusobola okuzigonjoola. Mu lukiiko luno mutubeena Vincent Matovu asoose kutegeeza nga waludde ng'afuna okwemulugunya okuva mu batuuze nga baagala okuva mu mbeera wabula n'abasaba okubeera abakakkamu. Esitudde abakulu okuva mu Bwakabaka bwa Buganda mu Buganda Land Board n'abakulu okuva munda mulondo investment okulaba nti ensonga eyo olunaku olwaleero tugimulungula neeba ng'eggwa bulungi. Ye Mukasa Kasimira ategeezezza nga wakoze okunoonyereza era nga Sheikh Mujumba asaanye akiweeyo baleme kwongerayo nsonga. Gavumenti webanga yakozesa ekitabuluzi ekyo tekitegeeza nti kyayo. Kitegeeza nti akawaayiro akali mu ndagaano ya 2013 kaba kalina okuteekebwa mu ki? Mu nkola. Ekyo kibaamu sitaani yenna. Kyokka Sheikh Mujumba ayogerwako akulembeddemu ba Ssentebe b'ebyalo yeewozezzaako era n'awakanya ebigambibwa nti ekitawulizi kino kya Bwakabaka. Wano baayitangawo kiida. Kiida wano omukulu oyo kaddu n'akuba wano era mu baasamba obudongo nange naliko. Ono gw'agamba nti ye yalaga Mukono Mbogo abalimba. Sente wa LC1 wa Kasenge e Muhammad Wamala abadde ayagala akakiiko keerondemu abantu abatonotono basobole okuteesa ku nsonga eno. Abatuuze kye bawakanyizza nga bagamba nti bano baagala kukozesa lukujjukujju kutwala ttaka lino. Enebeetuma abantu babataano ne bataano gyetunyonyola ensonga zino nnavayo n'omulamwa gyetunyonyola abantu bano bonna. Naye kizibu ekiri mu kintu kino nti bwe baba bakiteesaako basooka kukkaanya kye bakkaanyizza. Abatuuze abawangalira mu kitundu kino boogedde kye bamanyi ku nsonga eno ne bawakanya Ssentebe Mujumba ne bannaabaagala okunyaga ekifo ky'Obwakabaka era waliwo n'abamulabudde nga bwe bagenda okumukwata nga beesigama kwa alipoota ya ssaabawolereza wa gavumenti. Babisolizo bava tukubiriza ekitawuluzi kino ky'abantu oba ky'abantu bataano oba kya kitundu kyaffe banaamulekeraawo tukola ki okutwalanga enkola gy'emwazi ekintu kino twagala tuve wano nga tutegedde. Kuva myaka egyo n'egyedda nze lwaga nava ku LC n'etandika okukola emirimu emirala naye okulonda bwe kutuuka bwe bakola ki? Kwegamba ebituuka bwe bakola ki? Kaakati kitegeeza n'abo abakulembeza abini n'abatuuze bawagira abakulu abo bwe bakola ki? Bye bakola. Kyazimbibwa musingi gw'abantu ab'Obwakabaka so si central government toyi gye bazimba nga central government. Ekitawuluzi nga tuli wagwa tulirwanyeeko 2013 nga takalize fata walomba 2012 ne bamukuba ku nsolo buddu ne bamugamba transaction iyo jja gye bakola kansa ero situ iligo teri mateeka. BBS Refina gy'otobadde bwe tweyongerayo abavubuka mu ssaza.